Kyala Nansereko Hadija wangamba munnange ndeeta akatabo ko ak'embuzi abaagirya. 1 Sauvuga Jeno Salimu Sale akandonaho naye yalya. Muzaffaru yali husband yamuzalamu omwana naye yalya, yali nnyini ye. Era okuva ku olwo omusajja n'agamba Nansereko nti owaaye omusajja gw'omanyi gwe bakyusa omusaayi nga bakyusa oil w'emmotoka naye munnange wamuwa embuzi nga omanyi omuntu bwe yeekaza omukyalo ne yeekaza n'amugaa tebikwatako nze nkola byange binyumira genda okola ebyo nzirize essimu yange. Omukyala bw'atyo n'ayogera n'agenda mu famire aloopeyo naye nga gw'aloopa mu kukalu wajjo tamanyi muntu musenze. Oyo mutegedde awo nsomyewo babiri. Kuliko musajja mukulu eyagenze n'ajjanjabibwa e Germany emyezi 6 n'amala n'akomawo n'azimba church. Mumutegedde message bazinzigyeko n'ennamba sikyaziraba naye nze nja bbawa information. Kuliko omusajja mukulu eyagenze e Germany bamujjanja emyezi 6 n'akomawo n'azimba church gumuyita Sam Kuteesa Kahamba naye yalya y'omu ku baali embuzi ya Namyalo. Gwalusaba nze nja ddukuleetera mpaka ku mulyango. Sam Kuteesa mutegedde, Salimu Salimu mutegedde. Tugenze mu maaso. Political warfare zino kasita ozinumbiramu oba owedde. Tugenze ku Garrison Wabuyi. Garrison Wabuyi gwe mmanyi Gravity Omutujju naye yalya y'omu ku baali embuzi. Garrison Wabuyi Gravity Omutujju y'omu ku baali embuzi. Tugenze ku Yasini Mukasa. Yasini Mukasa gwe mmanyi nga liri puzzle naye yalya embuzi. Bantu basobola kwegaana. Nawo naye nabana nono naye yali embuzi yoyo. Tugenze mu bantu abalala. Mu 2003 omukyalo ono era yayanjula Sentamu gwe yakubanga abantu ebibajjo n'abaga nti omwami ono abeera mu America Boston era musajja mugagga. Wabula kigenda okuzuuka nga Boston maani ono Sentamu tabeerangako mu America, musajja musawo muganda ava mu bitundu by'emukono. Era tebaamalawo bbanga ddene lwakuba yamuzaalamu omwana. Kigenda okuzuuka nga musajja ono musajja musawo muganda era baayawukana bubi nnyo. Era ekyavaamu ng'okozesa state machinery kyagenda okuzuuka nga era omwami omukyalo ono yali emabega n'akwata omusajja ono n'amusiba eruzira gyali essaawa zino ku biragiro by'omukyalo ono Nansereko Hadija. Mwene muwandiika awo. Tugenze mu maaso. Kuliko omukulu gwe bayita Tanula Brian naye yalya. Kuliko omukulu gwe bayita Buyinza ono wa PPG naye akola mu security operation oba security agency za Museveni naye yalya. Kuliko Haji Musa Muyingo Sebandeke ono chairman w'e Mayanja Zone Kikajjo Ward Parish Kyengera Town.